Yita ku 0790 9688 52 ujja kubeera nga ojjanjabibwa endwadde ezo zonna wammanga. Akatika akati nga tutandikiddeko ku kabenje akaguddewo saidi zeeyo entungamo ku luguudo oludda ekibaale. Baasi bbiri zatomereganye okukakana ng'abantu 20 bavuddewo n'ebisago eby'amaanyi. Baavumiziddwa bya nsusso sijja kukisa. Abaasi ekika ekya volcano nga number plate yabadde UAD 795B yatomereganye n'endala ekika kya Scania RSC 794A ya company ya Trinity. Nono zinono zagenze maso n'okubeera nga zitomeregana. Eno emu yabadde eva ntungamo ng'edda Kibaale, ate endala ng'eva Kibaale ng'edda ntungamo. Kati eno eya volcano yabadde eva ntungamo okudda Kibaale, ate eya Trinity yabadde eva Kibaale ng'edda ntungamo kolo oluguudo. Munnange bwe zityo nejabuli kati omwogezi wa polisi y'ebidduka amanyikiddwa nga Farida Nampima yagambye nti tebannategeerekeka kikyavuddeko kano kabenje, naye ekiriwo abantu abasobodde okubeera nga basimattuka mu njega eno basobodde okubeera nga batwalibwa mu malwaliro okuli Itojo Hospital, Mbarara Hospital ne Doctors Referral Hospital, basobola okubeera nga bafuna obujjanjabi obusookerwako. Kati mujjukira olw'omukaaga olwaggwa bwali budde bwa kumakya era munnamawulire amanyikiddwa nga Edward Muhumuza yali munnamawulire wa NTVS yagenda maso n'okubeera ng'afuna akabenje ku luguudo olwa Entebbe Express Highway. Olunaku olw'ejjo Hajji Ali Kasirye Nganda Mulyanyama ku luguudo olwo lwa munyonyo Entebbe Express Highway naye yageze maso n'okubeera nga afuna akabenje obudde bwabadde bwa kiro era abadde mu kika ky'emmotoka Ford Ranger UBL 1067K. Ono abatuuseewo amangu bamulidde ng'alaajana ng'agamba, bannange mpulira ekifuba kinnuma, numizibwa mu kifuba, munnyambe muntaase. Era bwe batyo basobodde ddala omutwala mu ddwaliro gyagendedde ddala mu maaso n'okubeera ng'afuna obujjanjabi. Munnange oluguudo olwo abantu balubeerako nga bavuga ndiima, sipiidi n'osanga olinga akalimi kali mu 18 kali mu 2. Kati muyina okwegendereza osobola okubeera ne mmotoka nga nnamu bulungi naye akantu katono nnyo ne kakuugula ate n'ofuna akabenje dekabusa. So mwegendereze abakozesa enguudo naddala ezo zimwasa njala. Kale kirungi Hajji akyali mulamu era akyali wawo mu ddwaliro, tujja bbanga tubabuulira ebinaaba bisingako ku mboozi eyo. Nze Segawa Murshid.